Wetuogereranga ministry y'ebyobulamu ekakasizanga waliwo abalwadde bana abasusse obulwadde bwa Ebola kwa babiri bana ababadde baweereddwa ebitanda malwaliro ag'enjawulo. Wakati mu kwetangira wamu n'okulwanyisa ekirwadde kya Ebola mu ggwanga, omulabizi wa Central Buganda yawummula, retired Reverend Jackson Matovu, akubirizza Bannayuganda okufaayo okulaba nga bateeka mu nkola ebiragiro bya ministry y'ebyobulamu okusobola okwetangira ekirwadde kino nga tekinnabuna nsi yonna ng'ekya COVID bwe kyagikosa. Naye nga okutegeera nti n'okode kyakkakkana ko n'ekikyaliwo ate wafuuse eno ekiganda kyakyo ewayita Ebola. Ebola naye ate nga weyewa amaanyi nnyo attirawo ddala ddala mangu mangu naye nga batugambye nti kalakitaitisiza ezaalina zifaanana neza COVID-19 era okumwetanga okugezaako okunaba mu ngalo ne sabbuuni basobola okwewa ku bbanga okwenyegera nnyo banna okumuka mu kifuba bannanga ndabakuye nga bannaffe bali obalamuza nti keeze hologe nga bagwagana mu kifuba ebyo bigenderezeeko obaoliawo tunayinza okugeza ne ku Ebola. Omulabirizi eyawummula Jackson Matovu era akubiriza Bannayuganda okufaayo okulaba nti singa wabaawo omuntu yenna abeera alwadde omusujja ogutategeerekeka, bategeeza abasawo okulaba ng'addusibwa mangu mu ddwaliro yeekebejjebwe nga bukyali. Ekisinga okulikiwa tukutidde nti olaba munno nga endwadde gy'alwadde omusujja tekumuma mu ngeri ya bulijjo ng'omwanguyira mangu lipootinga mangu eri abasawo. Bino omulabirizi Jackson Matovu abyogeredde ku ssomero lya Ssaabasajja Kabaka erya Lubiri High School ettabi lya Buloba bw'abadde asabira abayizi abagenda okutuula ebigezo eby'akamalirizo ebya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga. Naye mutunulire mukole ebyo byokka bye mutegedde ate owandike nga weekakasa tokoppa muno ogiraki akitya mutwala waliwo n'abayizi ab'ekibiina eky'omusanvu okuva mu masomero agalinaanye essomero lino erya Ssaabasajja Kabaka nabo omulabirizi basabidde. Bw'atyo omulabirizi eyawummula Jackson Matovu yeebazizza omutanda olw'okulengerera ewala n'azimba amasomero mu Buganda ekyongedde okutumbula ebyenjigiriza. Kiyinza okuwulira nti waliwo abaana 9 abantu abatandika n'abaana 6-2 emyaka 11 kubanga balina 9 ategeera nti abantu bavumbudde essomero lino limu ekyama. Nyongera kusaba Katonda abantu baleme kukoowa okuleeta abaana. Omukulu w'essomero lino Sara Naggujja Kikomeko ategeezezza nga bwe baamaze dda okuteekateeka obulungi abayizi bano era ng'asuubira abayizi bano okuyitira mu madaala aga waggulu. Kinajjukirwa nti ebigezo bya siniya ey'okuna byakutandika ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi guno gwennyini. Abaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.